Ekyo kubiri abantu ababikola tutandika okuanalyzing emyaka gyabwe. Temuli mbantu ba myaka gya President Museveni. Nabenkaga tebanaba kulabikiramu. Nabensanvu tebaliimu, nabenkaga tebaliimu, nabataano sinabalabamu. Ba myaka gyo. Emyaka gyange tubali mu asatu bagenda mwana. Mwa basatu n'ababiri. Naffe abaana tetuliimu nnyo. Mwabatu. Fetufe tuna kizibu ki? Mwine ebizibu bingi. Ekisooka, bajjajjammwe bakwata future yammwe ne bagirya. Ngamba bali mu government. Group ya Zeyti Buhabulwa n'abalala. Amasomero mwe mwasomeranga ku bbeeyi entono bakadde bammwe ge basobola. Ne mbanga temukyagasobola. Amalwaliro gye mujjanjabirwa ne mujjanjabira bakadde bammwe gaafa. Kakati agaliwo gaabuwanana ne bakugamba nti omuntu yafiiridde mu ddwaliro babanja miliyoni 3.5. Olizifunako gwe mulamu ojja zifuna olw'ekisa kya Katonda. Weesabire naye tozibba kola. Kakati Amina. Emirimu. Abasajja ab'emyaka 60 tebakyanoonya mirimu. Bwe baba tebazannyira mu gyammwe kujiwa baana ba buluusa batasaanidde, bo bennyini bagituddemu bagaanye okukaddiwa. Ebyo byonna, those disadvantages make our youth vulnerable. Okwetaba mu bikolwa ebyo. Bireetera abavubuka baffe n'abaana baffe ekisooka okwekyawa. Ekyokubiri okwetaba mu ebyo. Oba oli awo bayinza n'okusikirizibwa ababi. So ebyo tubigezeeko. Byaffe nga gavumenti. Waliwo ebyaffe ng'abazadde. Abazaala abaana bana bali mu myaka gino. Kubanga baffe. Nyinza okubanga mu bali myaka egya bakola ebyo siriimu abo sinatuuka kubazaala. Naye nzadde. Gwe simanyi. Nange nzadde. Naawe ozadde. Ng'abaana babo. Kaakati bwe tuvaawo awo tutandika okulaba naffe engeri ki gye tuleramu abaana bano bwe tuzadde. Yes. Bwe babeera mu myaka egyo baleke kubanga bali twagala bakulenga ebyo babitya. Ekyokubiri nga tewaliiwo mbeera esobola bakema kubigendamu. Honorable, tuli mu mbeera enzibu gira emyaka ebiri. Abantu babadde mu COVID. Abantu bagenze ku somero tuli mu n'ebyobufuzi bennyini nabyo biyina engeri gye badde detention y'amaanyi engeri waggulu. Abamu batugamba okusinziira ku moto banaffe aba NRM bagamba sikiwali nga wa future. Ogambye nti ate future and ye already yaliibwa dda teriiwo as of now. Omuntu yeebuuze ki ekiyinza okukolebwa okutaasa embeera eno bwe tuba baakuddayo okudda mu nnomo bino nabyo bireme kubeerawo ne pressure gye tuliko.